Bana ensanyi Subalaba amanya nze Ronald Mayinja ndi muna Uganda. Bayise wano bategeeza nti oluvannyuma lw'okulaba ebadde bigenda maaso ku mitimbagano egy'enjawulo ku social media, ku TV, ku radio nga binvumirira nnyo olw'okusalawo kwange. Lwaki oyimbira ono, lwaki toyimbira oli, oli Moolo, oli Mbega, oli kino, ne biteeka mu ntusi zange n'okwesalirawo kwange mu balance. Nsazeewo ngambe bannange abadde banvuma nti balekerawo okunvuma. Kinasazeeyo kyenjagadde okukola, nasazeewo okwegatta ku NRM kubanga nkizudde nti emikono gyange giringa emisibe gye mbadde ndi. Oyagala okukola, olaba social media kuvuma buli kimu, buli kintu ekifaanange so nga ate yo ndivumidde ebbanga tenvuma. Nenjagala ndowooza kinayambako ne ku insults ezibadde zijja okuva ku social media nzikooye. Oli NRM, oli Moolo, oli kino, oli Mbega, omuze ogubaddewo nti atakuwagira olinagera bizinesi n'okakikayo obucupa gyemize fate gye tuzze okulwanyisa. Waba ogamba nti omuyimbi bw'atakuwagira ng'omukuba akacupa, omusuubuzi bw'atakuwagira ng'oyokya edduuka lye, omulimi bw'atakuwagira ng'osaawa ennimiro ye, omulunzi bw'atakuwagira ng'otema ente ze, kye twagala okukola mu mbeera efaanana bwe waliwo abalina okuyimirirawo. Tetujja kuwagira kikyamu olw'okuba nti gundi ejja kukasuka obucupa. Mpulira muganda wange, tulina okuyimirirawo then tunoge eddagala. Gwe bw'ogamba nti gundi bw'atampagira, bw'aba muyimbi nga ngenda nkasuka obucupa ku stage, bw'anaaba musuubuzi ng'oyokya edduuka, bw'anaaba mulimi ng'osaawa olusuku, bw'anaaba musuubuzi, bw'anaaba mulunzi ng'otemeetema ente. So ekyo bye bintu bye tutajja kutambula nabyo. Saagala bibeewo ebintu ebifaanana bw'ekyo nga ndi part of them. Nze sirowooza bwentyo. Ndowooza nti omuntu asobola obutakuwagira naye n'asigala ne bizinesi ye, kubanga naye mubutakuwagira tatemanga yiyo so naye amanyi gy'okolera. Ekya ssente bwe tusooka ku kya ssente mekaze nakoledde akalango, ekyo sijja kukikugamba kubanga eyo personal business ofuna bulungi. Bwe nakikugamba nyinza okuba bano nabalamulidde ntono omulala ndimulamulira nnyingi naye naga nti ate balinga wabakolera ku bweziti, n'olwekyo buli omu mulamulira ng'omuyimbi okusinzira bwazze. Yesu okwegatta ku NRM leero be bali mu buyinza era basobola okumalawo ebizibu byenyimbako. Kati okuba nti mbali wala buli kaseera nyongera kubavuma nga ne byennayimbako gye tebinnaggwa, ndowooza kati kantandike kwogera nabo tube tumalawo ebizibu. Ebiseera ebisinga muntu akyusa approach aba akyali ku kizibu kyennyini n'akyusa engeri gy'akikuttemu. Kyova olaba nti Pulezidenti Yoweri Museveni bw'omuvuma asobola okumalawo ekizibu n'akuwabira mu kooti ne bakusiba, asobola okumalawo ki, naye ate yabanga akwegasse kagamba jangu wano kati yogera ofuna bulungi. N'olwekyo nkubiriza abantu nti handling bwetyo gye twandikozesa nga bannayuganda. Ensonga y'obutatuuka mukulembeze, nze sigenze mu NRM kufuuka mukulembeze oba kusula mu njuyi. Saagala kusula mu njuyi, ngenda kusula nga wange naye ng'obubaka bwange butuuka ofuna bulungi. Saagala kumanya gumudi yakubye olukokola ngenda wa mukulembeze. Olaba ne taata we teyasula nga wuwe, taata we era mutano yafuuka pulezidenti, taata we n'asigala lwakitula. Ffe lwaki bamwagira tulowooza nti tulina kusula mu nnyumba ye. Actually ekyo kya bujozi. Bw'oba n'ensonga osobola ogiyimba, osobola okuyita amadamawulire nga mmwe n'ogyogera, osobola ogikolako, osobola okubuulira abavubuka nga tutandikidde wano eggwanga ne liraba. By the way, okugenda mu NRM oba toyamba Museveni, ogenda mu NRM toyamba Museveni, ukikole ku lw'abannayuganda, kikole otuusizza oti nze sirina kyennyambye Museveni genda mu NRM era sirina kyennyambye NRM genda mu NRM kubanga NRM can stand without Ronald. Ofuna bulungi, Museveni can stand without me. Naye njagala eddoboozi eryawamu tukutte tutya ebizibu bino byenjogerako, tubikutte tutya ku lw'omuntu anyigirizibwa. Nze sirina kyennyambye Museveni kumwegattako era sirina kyennyambye NRM kugyegattako, wabula endowooza yange gye mbamikisinze nayo mu approach endala.
Lwekyo omuntu agamba sibe bakubye ekikokola osimanyi ne sigende wa Museveni wabadde olinayo ki. Abantu bavuddeyo be bamu nga bakaaba ekintu kyekimu. Kitegeeza ekintu ekyo kyekiri era kiri mu kugobayo bantu. Ofuna bulungi nange kyekinzijeeyo. Ekyongamba ekyokuba akasimu seetaaga kuba akasimu. Ofuna bulungi akasimu kenkubye kwekuyita ggwe. Ensonga lwaki nkuyise osobola okukigabira abantu abangi okukisaasaanya nti ntukuyo. Ekyogamba nti ne mu NRM waliyo abavuma n'abakola batya. Kituufu waliyo abavuma naye approach yaabwe eri beta. Ojja kulaba abantu nga Sekikubo waliwo Frank Tenkasimire bavuma NRM nga temwe bali. Ne bagugulana naye ndowooza approach bagiraba. Era tewalaba ku NRM nga bavugira oli musiru biki no. Baatuuka ne bawumbawumba ensonga. Singa ensonga z'okuvuma ziba bwe zityo. Fe abamu tumanyi kuwemula genda wemule gundi genda ogi. Naye newe saagala nnyo okudda gye nvudde. Ebyo bwebanga ye approach yaabwe nze sigisobola. Approach eno ngisobola sigamba nti wali kuvuma naye omuntu asobola obutanyigira kyomugambi n'anyigira ngeri gyo kimugambyemu. Omufunya bulungi asobola obutanyigira kyokoze eki kyomugambi naye engeri gyo kimugambamu nemunyiiza. Osobola okuyimbira political party yonna asitoba muyimbi naye political culture yetuzimbye wano ekiganyi tulowoleza kwawula njawukana mu bibiina byabufuzi tulowoleza mu njawukana mu madiini tulowoleza mu njawukana mu mawanga n'ebifaanana bwe bityo. Kakati nakyo tulina okipurikinga nga tukola era Mukama bw'anaaba nnyambye ebimu sijja byogera wano. Nja kuleetayo projects ezifaanana bwe zityo. Njagala okunona bano bannange bendeseemu. Nja kukola naye sigamba nti nja kuba n'olw'okuba ntuukidde omukulembeze w'eggwanga. Nja kubanonyesa ideas. Ndeeta omulamwa. Naye juzi awo naleeta omulamwa oguyita Peace for all for peace. Abantu ne banvuma ne mbagamba bano bwe tuba tulwana nga tetwagala peace, what are we doing? Ne mbagamba mulinawo ku mmundu awo, we don't have guns. Now, do we need peace? We don't need peace. Now, are we just there stagnant? N'olwekyo ebimu kubye tugenda okwadressinga naye nga saagala muntu alowooze tulina byadressinga nga tusula Nakasero ne Museveni oba nga tusula Kisozi oba no. Tusobola okwekolamu omulimu ffe twagala eggwanga lyaffe libe litya. Bw'oba olaba nti okuyimbira omuyimbi ow'ekibiina ekirala kyatawagira kibi tukikoze tutya ffe nga ffe bwe tunaamala okwekolamu eryo eddoboozi then tulitunde mu balala baligule. Abeesimbyewo basukka mu 10 naye nze nabo tukkirize nti eggwanga lyagalako eyeesimbyewo omu. Oyo anaabayiseemu abatayiseemu bakkirize tugoberere oyo tutambuze emirembe. Ekyokubiri abawagizi bange ab'NRM n'abatali mujje twegatte ku mugendo guno tuwulirize tunoonye solutions ffe nga bannayuganda naye nga tetwegattiddwa mu muzungu mabega kubanga kati obuzibu obuliwo buli yeesima bambuza ani akulye emabega. Nze ensonga lwaki neegatta ku NRM nina ekirowoozo nti tuyinza okufuna abatulye emabega ng'abo abaali emabega w'okuvaako kwa Iraq ne baleka Iraq nga matongo, ng'abo abaali emabega w'okuvaako kwa Libya ne baleka Libya nga matongo. So ate bw'olaba aba South Africa abakyekolerako nga bo nga bajjako Juma baate baki bali bulungi. N'olwekyo tusooke twegatte ebizibu weebiri ebitunyiga weebiri n'Amerika China ebizibu naye tubikoleko ng'abaana ab'enju emu. Tetwetaaga foreign forces okujja okukola ku nsonga zaffe kuba nazo tetumanyi kyezigoba.